Twetaaga ennyama ennungi ng'ekoleddwa bulungi era ng'eteekeddwateekeddwa ku mutindo ogwesigika. Totawana kutambula ekibuga. Tawafiki Bucha abasangibwa ku luguudo lwa Salaam okumpi ne Makindi Senior Secondary School okulira na Parline Primary School ng'okkirira ku Charles City. Batunda ennyama ennungi ng'ate eri fresh. Weetaaga ya mikolo, weetaaga ya waka, ogyetaaga ludda wa? Era mu bipimo kika ki? Bakubira essimu bajja gikutuusaako wonna w'ogyetaaze essaawa yonna. Okumanya ebisingawo kubira Taufik Bucha ku nnamba eno ku 0752 23 83 oba 0774 73 85. Taufik Bucha, tuweyo kuweereza essaawa 24. Nazi kunongo bwakabaka bwa Buganda buyita mu nkola ya Bulungibwansi okuyonja enguudo, okukola enguudo, okuyonja amaka n'okukola emirimu emirala egigasiza awamu abantu ba Ssaabasajja. Kyokka ensangi zino abantu batono ddala abakyettanira enkola ya Bulungibwansi. Olwaleero abakulira enkola ya Bulungibwansi mu ssaza ly'e Kyaddondo batuuzizza olukiiko mu ggombolola ey'omukulu w'ekibuga Kampala okutema empenda mabana ayita okulaba ng'abantu b'omu Kampala bonna beenyigira mu nkola eno eya Bulungibwansi olw'embeera embi eri mu kitundu eky'amasekkati g'ekibuga Kampala. Badde nambooli nga takisi erimu abantu, takisi egenda. Ntunulira enguudo, bwetunulira oluguudo luno olwa Hoima Road wano wansi mu Lubigi, bakontrakta bye baakola tebaafaayo. Bali mu kisenyi baakolawo, tebaawunzika mazzi kuva mu nguudo. Weesanga nga takisi oba emmotoka zonna ezitambula ziva mu makubo ago. So okusoomooza kunene nnyo mu Bulungibwansi. Ebinnya bya KCC ekinnya kiba kivuddeko ekisaanikira. Okulwawo okukiteekako ekisaanikira ekyalo kikaluubiriza. Kyetya Bulungibwansi okulaba nti embeera etataaganya obuweereza obwo. Wabula akulira enteekateeka eno mu Kampala alaze obwennyamivu olw'ekitongole kya KCCA okulema okukolera wamu n'abakungu ba Kabaka abavunaanyizibwa ku nkola ya Bulungibwansi, wadde nga bonna bakola omulimu gwe gumu. Tukola omulimu gwe gumu, kumpi bo bye bakola naffe bye tukola ki? Bye tukola mu central government. Naye ffe ng'abatalina tractors oba mmotoka ezo eziwola kasasiro tukaluubirizibwa. Era press conference ezisinga ze mba nkola namuli ng'abalala mbagamba nti ekisinga okutukaluubiriza wano twali tutongoosa Kampala, kati ffe n'omasekkati twatongoza nkola ya Kampala yange okulaba nti kibuga kyaffe, kibuga tukikuume nga kiki, nga kiyonjo. Naye tukaluubirizibwa nti kesisi we tukuŋŋanyiza kasasiro tebaayo. Temumenyeka aye mulina okulinga, temusimupangisa bannabugabo bajje bakole ki, bayole kasasiro. So nga tonna tukolera wamu gavumenti ya wakati n'obwakabaka bwa Buganda, naye tukuuma abantu bano nga balamu kubanga naffe beeruka tubifunamu. Obula tukuuma nsi yaffe nakulaba nti abantu bano basigala nga balamu kubanga ebawa omuki ya era alaze obwennyamivu olw'abantu ate ababba ebintu bibagula okubayambako mu kulongoosa ebitundu, ng'agamba nti bano bakoze kinene okubalemesa n'okuzza emabega enkola eya Bulungibwansi. Ey'omwaka oguwedde kyakkaanyizibwako nga kanso y'essaza eya Bulungibwansi, tutambuze Bulungibwansi ono mu ggombolola yaffe ya Kampala Maseka, mu ssaza lyaffe ya Kyaddondo, ng'erimu ku kkubo ery'okukuuma obumu ate n'okulaba nti tuwaŋŋana amagezi mu magombola gaffe gye tuva ng'abaweereza. Yesebo, ebituukiddwako mu nteekateeka eno y'okutambula amagombola kiri nti bw'ogenda e Makindye emitube esatu oyiga bateekateeka batya woofiisi n'osoma n'ogamba kati kiki ngenda okwongerako ewange mu masekkati. Aye ne bana abazzi wano leero bayize kubanga bwe tugenda twongera Oluganda, kubanga Kabaka bw'aba atuwa ng'abaami be okufuna Oluganda oluki olulala. Era nakirabyemu ekintu kimu nika twebaze nga ffe ng'abamasekkati tubagabudde, kyokka twetwagenda e Kawempe nayo baatukola ki? Baatugabula. Ate tumanya bannaffe kati nga bannaffe abafiiriddwa kituyamba nti olukiiko lw'essaza lwe lujja ku kitundu kyo ng'ogwo omwami w'eggombolola.
nebo badde okulembera oba bo badde oyina ensonga zoba era akolokosa bakola enguudo mu kibuga Kampala olw'okwesuulayo gwa nagamba ku myala ekivaako amayumba g'abantu okujjula amazzi ate ne kazambi okusaasaanira ekibuga kyonna mategeezi wakuba tubakubira amasimu abasinga obungi banguwe bannafetereza enguudo tukubiriza abantu Bulungibwansi si kugamba nti kuyola kasasiro ye yekka Bulungibwansi kitegeeza obulamu bwo ng'omuntu kitegeeza okubeera ng'omanya endwadde n'ebikukwatako ng'omuntu mbadde njogera n'omusajja omwatugambye nti lwaki omuntu ova ewaka nga tutegedde nti omwana gwebase naye mulamu Bulungibwansi atandikirawo ki wakaawo tusaba abantu basaabasajja Kabaka mugombola yonna oba ne ssaza lyonna oba ne Buganda yonna ne Uganda yonna okutwalira wamu tuddeyo ku nkola y'okulaba nti kyetukola kyaffe ensi eno yaffe tube nnyo okulaba nti bannakampala tutambuza eŋŋombo ya Kampala yaffe Kampala yange tulabe nga tukuuma Kampala nga mwe tutambulira muddo tumenya bimuli bya ku kkubo tusuula kacupa bw'okasanze tukuume ekibuga nga kiyonjo tusaba okuba nga kwe kusiima kwa Ssaabasajja Kabaka batteerewo enteekateeka okulaba nti gavumenti eno eya wakati kitongole kya KCC ngaffe abali mu nkola eno ya Bulungibwansi tubeera omuntu omu olukiiko lw'essaza ly'e Kyaddondo lwa Bulungibwansi lutudde okukubaganya ebirowoozo ku ebyo bye luyiseemu mu mwaka gwa 2023 ate n'okukola enteekateeka gye banaagoberera mu kuyonja okuteeka mu nkola Bulungibwansi omwaka gwa 2024.